الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. amatenda amajjuvu omutali yadde obukendeevu ga Allah subhanahu wa ta'ala, tusaba asse okusaasira n'emirembe eri Oweekitiibwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Butereevu ku mukutu ogwa Ihsan Muslims Central, muli ne muganda waffe Sheikh Umar Kasule ne muganda wammwe Muhammad Sulaiti Kalanzi. Na program tutambulira ku byobusika. Olunaku leero Sheikh ajja kuba atunnyonnyola mu lwamu ki gwe tugenda okuba nga tutunuulira era abeere nga atunnyonnyola byonna bye tugenda okuba nga tuyitamu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam Sheikh. Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, amma ba'd. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Oluvannyuma lukundiza Allah subhanahu wa ta'ala, tuzaako okusalya omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam eyatujjira n'eddiini ey'amazima ey'obwenkanya etali mu bukendeevu eyajjuzibwa Allah subhanahu wa ta'ala, era n'agitusiimira ebeere nga enkola yaffe kwe tutambulira okutuusa lwe tulimusisinkana okusinziira ku kusalawo kwe. Amannya nga bulijjo Sheikh aganjudde Omar Sulaiman Kasule, okutambula naawe wenna tulaba era tuwuliriza mu erimu eyitibwa Al-Mirath, giyite Islamic Inheritance, nga tukolera wansi w'ekitongole, wansi w'ekibiina, wansi wa association eyitibwa Association for Islamic Inheritance Consultancy in Uganda. Okutegeezako akatono ekibiina ekyo omwana wattu okuvaayo kwakyo kwe kulaba nti kituusa services eri buli musiraamu yenna mu mbeera y'okuba nga kiina kye tuyita guidance to Islamic Inheritance, okufuna okuwabulwa n'okutereezebwa mu nsonga ezikwatagana ku busika obw'eddiini ey'obusiraamu, omuli kye bayita lawful will making, ekola ekiraamo ekituufu ekikwatagana n'amateeka ag'ensi wamu n'amateeka aga akhira. Netumira kye bayita evaluation of the property, okuba nti ebintu omuntu byagenda okuba nga kuba omuntu bwafa n'ava mu dduniya muno ebintu bye byonna bigabanyizibwa nebibeera nga bifunibwa bannannyini byo. N'olwekyo ekibiina kino kikuyambako okusobola okuvaluinga oba okumanya emiwendo egy'ebintu ebyo ebiba birekeddwa. Waliwo kye bayita Islamic Affair Teaching, okusomesa obusiraamu mu nsonga yonna. Tetujja tutambulira ku busika kyekyokka, wabula ensonga nnyingi nnyo ezeetooloola nga zeetooloolera ku kye bayita obusika, so nga tetujja kwewuunya nga ne mbufumbo gye tuli tuna tujja kuba nga tutambulirayo ddala. Ekisembayo kye bakola olwaleero emberebezi esinga obunene evudde ku kye bayita ebyobugagga, naye ng'ebyobugagga ebyo omuntu yenna aba abirese okuba ntalese guidelines ntuufu. So mu nkola y'ekiraamo gwe musingi we gusibukira ddala nti omuntu yenna aba alina ebyobugagga kiba kirungi n'aba n'ebiraamo. Ekiraamo ekyo kirambikibwa mu mbeera ennungi ekwatagana n'amateeka. So mu byo tukola okubeera nti omuntu yenna aba yagadde okuba nga alaama, tukugaidinga ebituufu ebiraamibwa nga bikkirizibwa mu mateeka ag'eddiini ate wamu n'amateeka ag'ensi. Kino kijje ku nze, ekintu kyonna ky'onaakola kiraamo gw'okyekoledde gwe nannyini kyo, naye nkukakasa nti bwe kinaaba tekikwataganye n'amateeka ga gavumenti naddala yaffe eya Uganda wamu n'okugoberera eddiini ey'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, bijja kuba bisazibwamu ku sayidi zonna. Ewaffe ku ddiini ey'obusiraamu tukugolola awo w'osobezza singa oba ofudde. N'olwekyo omuntu yenna aba alaamye ekiraamo ky'aba akoze nga tekigoberedde mateeka, teba Qur'ani nti tekyusibwa oba hadithi nti teyongerwamu, wabula ekyo kiba kikwatibwa buli wonna omuntu waba asobezza nga tusinzira ku bulizi okuva mu Qur'ani ekitiibwa
n'enjigiriza mubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ne tukitereza ne tubeera nga tukola ekyo ekituufu ekiteekeddwa okuba nga kikolebwa. Gamba nga example olwaleero gye mumanyi obulungi munna abatulabeeyo muganda waffe Sebagala rahmatullahi alayhi, ebintu byeyalaama nga mu byo mulimu ebikontana n'amateeka ate oboolyawo n'ebikontana n'amateeka aga Uganda. Example nja kuwa ku kikontagana n'amateeka g'eddiini kwe kubeera nti yalaama n'asukka ennaku eziteekeddwa okubeera nti omuntu aziikirwamu n'ayawukana ku sunna y'omubaka sallallahu alaihi wasallama. Naye tusaba Allah musaasire abasigadde temwetaaga kubanga mukola bintu bifaanako bwe bityo. By'ebimu ku byo bye tubalungamyamu. Ekyokubiri kye yamenya kwe kubeera nti mu byo yakubiriza era akole ekiraamo, yabakubiriza abasiraamu n'abalala mukole ebiraamo nga abaana bammwe mutudde nabo mubalage ebiraamo. Saate bw'ogenda mu succession law eya Uganda tekkiriza era egamba nti omuntu yenna singa aba alaamye nga mu waalaamidde ba beneficiaries oba abaali badde abasikaabe balabye ku kiraamo ekyo babeera bafiiriddwa byonna bye baali badde bafuna. Succession law eya Uganda bwetyo bwegamba. N'olwekyo tukulungamya mujje e Kawempe ku police okumpi ne police opposite Barclays Bank emmanju waayo tulinawo office so nga n'ekipande weekiri. Jangu ofune okuwabulwa, jangu ofune ekiraamo ekituufu ekikwatagana n'amateeka ag'eddiini so nga ate tujja kuba tukisomako insha Allah. Okole ekiraamo nga bwe kitambula n'amateeka oleme kubanga ate okuvaawo kwo kufuusa ekizibu eri abasigadde. Mu bufunze katugende direct ku musomo gwaffe ogw'olunaku olwaleero. Tugenda kutambula n'omusomo oguyitibwa almaalu walmilkiyatu fil islaami wa asbaabi tamliiki. Tugenda kutunulira kye bayita emmaali. Almaalu emmaali olwaleero gy'olina gye bayita emmaali yeriwa kubanga obusika budiiringa na kye bayita oba bugenda butambula ne kye bayita ebyobugagga oba gye bayita emmaali. Nti omuntu bw'afa byonna byonna byolaba gavumenti abantu abakibatwalayo kuba nti bawaaba baba balwana kubanga bafuna ku byabugagga byo oluvannyuma lw'okufaako. So nga ate n'obusiraamu mu Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga oba tukubirizibwa nabbi sallallahu alaihi wasallam tukubiriza okuba n'ekiraamo era ogenda kulaba nga nakyo kyennyini kyetolera ku byobugagga oba emmaali omuntu gy'aba alese. Tugenda kulaba abaffe emmaali yeeriwa obusiraamu gye burecognizinga era tulabe obwannannyini omuntu yenna emmaali gy'aba afunye agifuna atya. So emmaali n'obwannannyini wa asbaabi tamliik na nsonga ki omuntu mwayinza okuyita okufuna ebyobugagga. Mu bufunze bwe tugenda okutambulira musomo gwetaaga omuntu okubeera nti alowooza nnyo era nsaba muntu yenna okubeera nga taseguka bw'abeera nga ddala streamings live nga ali naffe beera ng'otambula naffe oleme kuba nga ate obuukabuuka ku nsonga eyo. Almaalu emmaali wa milkiyatiha n'engeri omuntu gy'agifunamu. Almaalu wa milkiyatiha emmaali n'enfuna yaayo wa asbaabi tamliiki n'ensonga eziviirako omuntu okuba ng'afuna obwannannyini ku bintu. Ebyo nno bye bintu ebikulu ye basis kwe tusinziira okubeera nti omuntu bw'aba afudde bagamba nti ebintu bya gundi biteekeddwa okuba nga bigabibwa nga tumaze okakasa ne tumanya amakubo omuntu oyo mwe yafunira ebyobugagga bifaanako bwe bityo. Agambye nti ihtiraamu l-islaam lilmilkiyati alfardiya. Obusiraamu buno bw'olaba Allah subhanahu wa ta'ala yawukana yagulumiza ensonga y'obwannannyini obwa ssekinnoomu. Obusiraamu bwagulumiza ensonga ey'obwannannyini obwa ssekinnoomu. Agambye nti hadha wa inna nizaama tawriithi fi l-islaami يعطينا دلالة واضحة على احترام الإسلام الملكية الفردية إذ أنه يسلم الثروة التي يخلفها الميت إلى يد وارثه موفورة محترمة. obusiraamu buno Allah subhanahu wa ta'ala yabuteekateeka bulungi era buyina nizaamu oba enteekateeka arrangement eri well and proper arranged ey'okuba nti omuntu yenna bw'aba afudde Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka sallallahu alaihi wasallama yatuleewo amakubo n'atulaga n'enkola gyeteekeddwa okuba nga tukolamu ebintu ebyo nti ebintu by'omuntu yenna abeera afudde bizzibwa eri abo bassekinnoomu mu bateekeddwa okubifuna mu basikaabe nga bibaweebwa ate muhtarama nga tebikendeezeddwamu wadde okuba nti oba bibbibwa mu mbeera effe efaanako bwetyo. Qaala sallallahu alaihi wasallama obujulizi ku nsonga
Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti waman taraka malan faliwarathatihi waman taraka malan faliwarathatihi. Omuntu yenna Allah subhanahu wa ta'ala gwabasobozesezza naliko ebyobugagga oluvannyuma lw'okufa kwe, ebyobugagga ebyo Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatukakasa nti biteekeddwa kuba by'abantu be. وإنك لو تأملت حكمة الإسلام في احترام الملكية الفردية ووضع القواعد المواريث لعرفت أن هذا من أكبر الدوافع التي تحفظ المؤمنين أو الممولين إلى قوة الاستثمار والنشاط في الإنتاج ويدعو إلى السهر. بوبا ويجندرزا انتكا y'Obusiraamu eno ne ekigendererwa ekyokubeera nti Allah subhanahu wa ta'ala wamu n'okuyigiriza ku mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama mu mbeera y'okuba nti ebintu kyonna oba ekyobugagga kyonna kiteekeddwako kuba obwannannyini, kiteekeddwa okubaako n'obwannannyini obwa ssekinnoomu, n'okusaawa amateeka agaba gafuga ebintu ebifaananako bwe bityo n'amateeka agafuga obusika. Wanditegedde era wuli wakutegeera olw'okuba nti oli streaming live oba oli omu ku ffe abasoma akaseera kano, ojja kutegeera omanye nti mazima ddala ekintu ekyo kigwa mu nsonga oba ensonga eyo nkulu nnyo egenda okusindiikiriza gwe nange okugenda okuba nga tukola ki, tunoonya ila quwwati istithmar. Omuntu wona asoma ku irith n'osoma ku zaka, ojja kulaba nti zaka omuntu ekusindika okuba nti okola buli kaseera obeerenga buli kyolina okyongerako. Wahakadha al-irith nabwe kityo n'obusika era y'ensonga y'emu, era nabwo bukusindiikiriza okubeera nti oyongera okole. Wannashatu fil intaj, era obeere iga nnyo, obeere muntu alulunkana okubeera nti buli kaseera obeera you are yielding, ogezaako okwongera ofuna. Wayad'u ila sahari ala almasalihi wa badhal aljuhudi, era nga bukukubiriza okubeera nti omuntu yenna ebiseera ebisinga okakaalukana o struggling okubeera nti ofuna osobole okubeera nti otuuka ku kigendererwa oba ku bulungi n'okuwaayo okufaayo okwo okw'amaanyi ennyo fi takthiri al-amwali, mu kubeera nti maali yo ogiyinjiwaza. wahuwa fi lwaqti nafsuhu yahmi hadhihi al-amwal, ate nga kyensonga y'emu obusikikuuma emaali y'omuntu eyo, emaali y'omuntu yenna abaakola min an ta'batha biha yada sarf wa tabdhir, okubeera nti omuntu tagisaasaanya, tajonoona, tagiwaayuwa. فالرجل الذي يعرف أن أموال التي بذل فيه جهوده في جمعها وصحته وعقله ستصير بعد وفاته أو بعد انتقاله إلى ربه الأعلى limadha lidawla. Omuntu yenna abeerawo ng'akimanyi nti bannange emaali gy'owadde ebiseera byo, emaali gy'owadde obudde bwo, emaali gy'owadde obulamu bwo okubeera nti ogikolerera, n'obeera nga Allah tabarakahu wa ta'ala akuwadde obusobozi obugikolerera n'ogifuna nga bw'okuba si buli yenna akola nti afuna, naye Allah n'akuwa n'ofuna n'ogaggawala n'ofuna byonna by'ofunye mu by'obugagga, n'okikakasa nti era n'otegeera nti emaali eyo oluvannyuma lw'okuvaawo okwo Allah subhanahu wa ta'ala yagera emaali yegenda kusigala nga yaki lidawla, egenda kusigala mu nsi muno, tegenda la yantafi'u biha, nga togenda kuba singa nga luliwe twasoma nti ku mulembe gwa Firauna alayhi laana nti emaali yonna omuntu bwe yafanga emaali yonna yamuvangako n'ebeera ng'eddeeri gavumenti n'ebeera ng'egitwala, nga togenda kusigala gwe nannyini yo ng'ofunamu mugaso ochola bitariqin mubashir, oluvannyuma lw'okuvaawo mbagirawo immediately n'ebeera ng'emaali yekuvaako. Laisa hunaka ma yahfaruhu yahfizuhu, si omuntu singa oluvannyuma lw'okutegeera ekyo nti ekyo bwe kityo bwe kiri, emaali yange abasika bange tebagiganyulwamu, emaali yange tewali wagiganyulwamu, bwe njikola gavumenti yegenda okuba ng'egyeddiza mu nsonga efaananako bw'etyo, omuntu tekisobola kukuwaliriza kugenda kubanga atoonoonya, kugenda kubanga okola nga bwe kyali ku mulembe gwa Firauna. Omuntu bwe yategeeranga nti abantu bange tebagenda diganyula, wabula nze nganyulamu nga wendi, naye ate bwe nfa ebintu byonna gavumenti yebitwala, kati n'ekyo tekisobola kusindiikiriza. Naye ate omuntu bw'ategeera anna maalahu, nti emaali yonna bw'anaaba nga afudde, sayantakilu hadhihi al-amwali ila warathatihi, yakusigala eri abasika be, mu bo nga mwe muli abaana first priority, mwe muli abazadde abamuzaala bakadde be, mwe muli
omu ku spouse ababiri oba ku marriage couples abamu ku babiri either musajja oba mukyala nti ebintu byange wakiri wadde nfudde naye abantu bange bagenda okusigala nga babiganyulwamu ekyo kijja kukusindikiriza obeere ng'okola ekyo nga kikwataganira ddala ne hadithi nga nabbi sallallahu alaihi wasallama bw'agambye nti waman taraka maala faliwarathatihi ebyobugagga byonna by'oboolese nze naawe oluvannyuma lw'okuvaawo okwo ku nsi kuno mwana wattu ebintu ebyo bisitulwa bikwatibwa butereevu ne bibeera nga biweebwa abantu oba abasikaabo abateekeddwa okuba nga babifuna nga bwe tunaalaba biidhinillahi tabaraka wa taala. Oluvannyuma lw'ennyanjula efaananako bw'etyo mukkirize tulabe kye bayita almaal wa makaanatuhu fi lislaami wa asbaabu tamliiki. Tugenda kulaba emmaali n'ekifo kyayo mu busiraamu wa asbaabi tamliiki n'ensonga eziviirako omuntu okuba nga ate afuna ebyobugagga mu nsi muno n'abaffe ebyobugagga ebyo oluvannyuma lw'okuvaawo okwo biteekeddwa kuba nga bikolebwa bitya. Eyo nno y'ensonga insha allah gye tugenda ate okubeera nga tutunulako. Olubereberye tugenda kulaba kye bayita almaalu ekisookera ddala fi lugha batugamba abannaluga abannalulimi batugamba nti kullu ma yaktadhihi linsaanu wa yahuzuhu bilfiili. Kye bayita emmaali omuwarabu mu lulimi oluwarabu akinnyonnyolanga kullu ma yaktadhihi linsaanu wa yahuzuhu bilfiili bwekyo ekintu kyonna omuntu kyaba akuŋŋaanyizza kyaba alina wayahuzuhu bilfi'li naye ng'enfuna yakyo aba akifunye ng'ayise mu kuba nga akikolerera au ma taqaw alayhi yaduhu istihqaqan oba ekintu omukono gwe omukono kitegeeza buyinza ekintu omukono gw'omuntu gwe kigwako kyonna nga kiri mu ngalo ze oba gwe kifuga nga yahuzuhu bilfi'li au istihqaqan ng'ekintu ekyo yakikolerera oba nga yali mustahiq yateekwa okubeera nga akifuna nga bwe tunannyonnyola. Kyava tunnyonnyola era n'agenda tugenda almaalu bitabiatihi bishaklihi tabiatihi mu bubumbu oba mu mbeera eza bulijjo mahalul milkiyati ojja kulaba nti emmaali eno nti mahalul milkiya tukiyite nti kyekintu ekiteekeddwa okubaako obwannannyini mahalul milkiya kubanga emmaali omuntu ayinza okuga nti olina buli kintu kyonna akunyonde mu lwarabu nagamba nti ekintu kyonna ekintu omukono gw'omuntu kwe kigwa bwe kirinako obuyinza naye ng'akifunye mu kuba nti yateekeddwa okubeera ng'akifuna mu mbeera efaananako bw'etyo. N'olwekyo almaalu tugambye bitabiatihi mahalul milkiya kyekintu ekiteekeddwa okubaako obwannannyini illa idha wujida maani' okujjako nga wasangiddwawo ekiziyiza kyonna min almawaani' mu bintu ebyo bye tumanyi ebiziyiza omuntu okuba nga tasobola kubaako na bwannannyini ku kintu. Wa huwa fi lghalib mahallu lmuamalaatu lmadaniya era ojja kulaba nti ekintu ekyo kyekintu ekigwa mu mbeera mu nkolagana yaffe mu mbeera zaffe eza bulijjo ez'abantu ba bulijjo kalbayi ng'okugulaana okutunda n'okugula wal ijar n'okupangisa washarika n'okukola companies oba kiwulidde okola ebintu accompanying oba company sharika wal wasiya n'ekisuubizo wanahawiha n'ebintu ebirala bifaanako bwe bityo huwa aidan unsur daruriyun min darurati alhayati au almaisha ojja kulaba nti kintu kikulu nnyo era kintu ekiteebereka mu bulamu bw'omuntu mu mbeera z'awangaliramu buwangazi bwe bwonna kyekintu mu mbeera zaffe mwe tutambulira ofuna n'otunda n'okola bwoti n'okola bwoti mu mbeera zaffe eza bulijjo allati la ghina anha al insan omuntu kyatasobola kwewala ekitasobola kwewalika mu bulamu bwo tosobola gamba nti bannaye nvudde mu nsi naye siinako enfunye oba sikozeeko ku busuubuzi oba sikozeeko ku ki waakiri osobola okukifuna nga bakikuwadde buwi. N'olwekyo yadu sulta ala ma yaqa alayhi huwa ma yusamma almaal obuyinza bwo bw'emikono gyo kyonna kyonna kinyinako obuyinza kikintu kiteekeddwa okuba nga kya bugagga. Lidha n'okulw'ensonga eyo tugenda kutunulako ku bugagga buno tulabe nga bannaffe bwe batunnyonnyola tujja kukwata taarifaati ez'enjawulo okusobola omuntu okuba nga tumutegeeza. Agamba nti wastilahan bwe tugenda ate mu mateeka ojja kulaba bwe tugenda mu mateeka naddala aga shariatu lislamiya hasba alfuqaha okusinziranga ku basajja abakenkufu abamanyi ba irimu eno batugamba huwa kullu mutamawwalin sharaa kye bayita emmaali ye muntu yonna ekintu ky'aba afunye ng'akifunye mu mateeka shara'an
kye bayita ebyobugagga kyolina oba kyolinako obwannannyini kyekyo kiteekeddwa okubeera ng'okifunye shar'an. Kyova olaba wano atugambye kyoteekeddwa okufuna nga tekiri amakulu nga tekigwa mu makubo gatali matuufu. Kyoba ofunye mu makubo agatali matuufu esobola okuba maali bi'ayinihi yo yennyini bidhaatihi, naye ate mu kubeera nti gwe nannyiniyo nga teyinza kubalibwa maali gy'oli. Olwaki? Kubanga amakubo mweyise nga si matuufu. Agambye nti mimma lahu qiima, ekintu ekyo kiteekeddwa okubeera nga one okifunye shar'an mu mateeka amatuufu, ekyokubiri nga lahu qiima nga kirina omugaso, kyeganyulwa nakyo oba kyegasibwa nakyo fi a'rafi nnas, mu mbeera abantu mwe tuwangaalira. Nagamba nti waqtinaa'u l-maali qitratun quttira alayhi nnas, no mu mbeera mu pulaani ze tukola ez'enjawulo mwe tulina okufuna ebintu byaffe nga kintu ekyo omuntu waba akimanyi oba bw'aba akirabyeko akitegeera n'amanya nti kino kya mugagga, kya muwendo, kintu kirina value. Fahum yas'auna fi kasbihi wa jam'ihi, kuba buli natukeera buli omu oyo ali eyo olwaleero atulaba oli ku mulimu okola ekikututte kunoonya maali, buli yenna ali waali kyolimu oba kyokozesa kakasa nti maali kubanga olinamu omugaso gwakyo okiganyulwa nakyo. Walihaadha rusima fi sharia, ne ku lw'ensonga eyo kyobalaba nti sharia ey'obusiraamu eno al islamiya yassaawo nidham muayyana, enteekateeka giyite arrangement ennambulukufu li tariqati lkasbi walaliya ilaiha, nebeera nga yatuteerawo enteekateeka ennambulukufu omuntu mwateekeddwa okuyita okubeera nti afuna emaali eyo. Bali wa shari alhakimu, wabula ne Allah subhanahu wa ta'ala ow'ekitiibwa amara bikasbi al-amwal, yatulagira okukola. Nja kuwa ekizampa emu. Allah subhanahu wa ta'ala atugamba mu surah al-Jumu'ah, atugamba a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah subhanahu wa ta'ala agamba wa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabitaghu min fadlillah, hadha kasb. Essala bwe mba mugimaze musaasaane, fantashiru fil ardi, musaasaane mugende munoonye mu nsi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kubanga mugabo mugabo wala tansa nasibaka min ad-dunya, omugabo Allah gwe yakugabira mu nsi muno mulimu okunoonya ebyobugagga. N'olwekyo essala bwe mba mugimaze temwesiba mu mizikiti, essala mba mugimaze temugenda ku makubo okusabiriza, essala mba mugimaze temukola ate bitasaana, mugende mu nsi ya Allah musaasaane munoonye min fadlillah, mu bulungi bwa Allah. Mu bulungi bwa Allah bitunoonya mwe muli ebyobugagga n'ebirala bingi nnyo ebirungi omuntu buli omu byanoonya. N'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala bw'atugana wal arzaq, tunoonye okugabirirwa mu bintu ebyenjawulo. Nagamba nti wa anatihi bi umurin yajibu al-iltizamu biha, ate Allah wa anatahu bil umuri yajibu al-iltizamu biha. Allah subhanahu wa ta'ala nabeeranga ebyobugagga bino bye tunoonya yabyetoolooza ensonga eziteekeddwa omuntu okubanga azirumako amagego mu kunoonya ebyobugagga byonoonya. Olwaleero tuli mu nsi ng'omuntu tafuddeeyo ekiyingidde mu lubuto lwe kiyiseewa. Tuli mu nsi ng'omuntu tafuddeeyo kyafunye byalina mu nnyumba abifunye atya. Omuntu afuddeeyo byalina oba mukyala gwalina oba baana balina abafunye atya. Ebyo byonna byonna omuntu twiteekeddwa okuba nga tubitunuulira. Agamba nti liyahulla lahu al-maksab, okubeera nti ebintu ebyo byonna liyahulla lahu al-maksab, ebintu ebyo byonna byokoleredde okakasa nti ebintu ebyo ddala bibyo era bifulbira halali gy'oli, oteekeddwa okubeera nga amateeka ogogoberera. Wa yu'addu min milkihi istihqaqan, era omuntu yenna abagoberedde amateeka ago agateekebwawo sharia y'Obusiraamu, ebintu byebinteekeddwa okubeera nga yahullahu istihqaqan, olwo biba bifuuse nga bibyo mu mateeka, by law of the country and by sharia, wamu n'amateeka aga divine laws, amateeka agava eri Allah subhanahu wa ta'ala. ومن سمات الإسلام أن للفرد التملك لنفسه وهذا نagamba nti obusiraamu mu bimu ku bintu ebibwawula oba obubonero obuli ku busiraamu obw'enjawulo kwe kubeera nti obusiraamu bwetaaga nnyo obwannannyini obwa ssekinnoomu. wa hadhihi tamalluku yantaqilu ba'dahu liwarathatihi, nga n'obwannannyini obwo oba bw'olina ku bintu by'oba olina eby'enjawulo
oluvannyuma lwo bukyuka ne budda eri betumanyi nti bebasikaabo wa ahabbu nnas wa aqrabuhum ilayhi era abantu betumanyi nti bebasinga okuba ab'okumpi gy'oli era abasinga okuba abaagalwa eri omuntu oyo. Amma nidhaami shar'i naye ate bwe tugenda mu nteekateeka era arrangement ey'amateeka amma nidhaami shuyuu waliwo kye bayita bwe tuba tugenda fi an-nidham al-islami lil-qudama bwe tunuulira ennidhaam oba enteekateeka y'abannaffe abaakulembera endala eyo yakulembera gye bayita nidhaamu ar-ra'sumaali wa nidhaami shuyuu'i omuntu okubeera awo nga ekintu tugamba nti kyaffe ffenna naye nga buli omu tamanyi akiinako obuvunaanyizibwa bwenkana ki. Ekyo obusiraamu tebukyaniriza. Waliwo abantu ng'oli agamba nti ife ebyobugagga tetujja bigabana ngeri gibadde bya taata waffe buli omu abirinako obuyinza bibeera awo tokkirizibwa bikozesa. N'oli nga ne bw'ayagala kuzimba nnyumba tasobola kujja gizimbako kuba bya bonna. Oli bw'ayagala okukozesa ku mmotoka tasobola kumala gagikozesa kuba ya bonna. Hadha la yaqbaluhu al-islam. Obusiraamu ekyo tebukyagala era tebukyaniriza kibeta nidhaamu shuyuu'i okubanga ekintu oli agamba nti kyammwe naye nga tomanyi how much do you own, tomanyi kyolinako kyenkana ki. Ekyo nno kye tuteesa okusoma bino y'ensonga lwaki tusoma kye bayita obwannannyini mu busiraamu wamu n'okumanya obugagga oba emmaali kye ki. Warra'su maali ne bwe kibayita capitalism enkola ya capital embeera efaananako bwetyo okubeera nti capital mulense capital mathalan mukuŋŋaanyiza ssente naye buli omu tamanyi kikyalinako nembeera nga mulinawo buli omu tamanyi mugabo kigwalina awulidde. Ekyo obusiraamu tebukyanjiniza. Wa biaksi dhalika n'ebintu ebifaananako bwe bityo oba ebiri opposite ku ebyo agambye nti haithu kullu wahidin minhuma la yatasarraf la yattasifu bilwasatiyya. Ebintu bino byombiri byolabye ra'sumaali wa nidhaami shuyuu'i bw'ogenda obyetegereza capitalism nekiri kye bayita socialism ebyokuba nti ekigambo socialism bwe nakisomaako mu nidhaamu al-islaami eyatusomesebwa oba eyatuleetebwa kye bayita muqaddimatu madha ahdul ulama ayitibwa omu ku bamanyi ayitibwa ibn Khaldun yannyonnyola ku kigambo ekyo kye bayita ar-ra'sumaali n'ekigambo ekiyitibwa ash-shuyuu'iyya kye bayita socialism. Bwe yali akinnyonnyola bamu ku bakireeta philosophers abaakulembera baagamba nti ensi eno yali badde baatuula wansi nga banoonya ngeri gye bayinza okutereezaamu mu gitamaa mu societies nga bagamba buli omu ekintu ekirimu oli yaleeta endowooza n'agamba nti kye tuba tukola nti tubeere nga mu society buli omu talinaako kintu bwannannyini ku bwannannyini. Ettaka ng'oli bw'ayagadde okuzimba waddembe okuzimba, bw'aba mukyala nga buli omu waddembe okukozesa omukyala gw'ayagala, ne bw'aba nga aliwo mu nnyumba yo nga oli waddembe okujja n'amunona nti tomulinaako bwannannyini, oba abaana nga ali waddembe okukozesa ekyayagala kuba tubalinaako bwannannyini. Kwegamba kibayita socialism kubeera nti buli kintu kyonna ekiri mu society buli omu ayagadde akozesa nga bw'ayagala. Eyo nidhaamu teba nteefuteefu bulungi kubanga emaliriza oba oli awo ate ebintu obusiraamu bwe bigaana ng'ate byeyingiddemu nga yo byekkiriza. N'olwekyo kinsonga lwaki tusoma ebintu bifaananako bwe bityo. Nagamba li anna kullu wahidin minhuma imma bi ifraat wa imma tafrid. Olw'ensonga nti zino ebbiri nidhaamu z'olaba ojja kumaliriza nga either egenze mu kye bayita al-ifraat au tafrid, either okubanga ekikoze n'esusse ekikomo oba okubeera ng'ate esse nekkira ddala paka ku sufu ku zero mu mbeera efaananako bwetyo. Y'ensonga lwaki obusiraamu tebwaniriza nteekateeka efaananako bwetyo. Bwe tugenda mu maaso taarifu al-maali wa irithihi, tugenda kulaba emmaali eno kye ki, abaffe na ngeri ki omuntu gy'ayinza okuba ng'agisikiramu. Tujja kukitunulirako insha Allah. Ekisookera ddala agambye nti almaal nga bwe tugambye nti lughatan tugambye almaalu fi lugha kullu ma yaqa alayhi au ma yaqtani wa yahuzuhu al-insanu bilfi'li sawa'un akana aynan au manfa'a. Ekintu omuntu kyasobola okubeera ng'akifuna nga yakirinako obwannannyini ng'ekintu ekyo akifunye ng'ayise mu kuba ng'akikolerera, sawa'un kana aynan si nsonga kintu bidhaati ekintu kyennyini itself oba mmotoka oba simu, oba n'abanga ekintu ekyo akifunye nga akifunye manfa'a nga afunye mugaso gwa kintu ekyo kisoboka. Kadhahabin ng'omuntu okufuna zaabu n'abanga amufunye obanga yamusimye obanga nga alonze mulonde n'ebifaananako bwetyo, au fidda oba n'afuna feeza, au hayawan oba n'afuna kisolo, au nabatun oba n'abanga afunye kimera, au manafi'u shay oba nga afunye migaso giri mu kintu, karukub nga taxi ng'emmotoka
oba nsolo nga bamugawulya amugambye nti ensolo eyo buli woyagadde ogikozesa wonna olina right wallubs n'ebyambalo oba ebyokwambala wasukna n'ebyensula olina gamba nti olugoye olwo oli waddembe oddukozesa woyagadde nenga si lulwo naye nga oli waddembe oddukozesa oba okusula nagamba nti sulaawo paka wooli kwoyera mu mbeera efaanako bwetu laka haqqu sukna laka manfaa shay duna dhati shay noba ng'olina okufuna emigabo gy'ekintu naye ng'ekintu kyennyini bwennyini bwakyo si kikyo ama ma la yahuzuhu al insanu fala yusamma malan fi llugha omuntu kyaba afunye yahuzuhu al insanu fala yusamma malan fi llugha katariq fi lhawa omuntu byasobola okubeera ng'afunye ng'abifunye nga tabifunye kuyita mu kubikolera abamusinga obungi tebabiyita mu lulimi oluwarabu tebabiyita maali katayiri fi lhawa ng'omuntu kyasobola okuba ng'afuna ng'oli amugambye nti ekinyonyi ekyo kiri mu bbanga kyange tekisobola kubeera kikyo ekyo tekiri kuganayizingibwa wasamaku fi lma n'ekyennyanja mu nnyanja omuntu asobola kugamba nti ekyennyanja kiri kyange wa ashjaru n'emiti fi lghabaati egiri mu bibira kuba ebimali bye tumanyi bitalinaako bannannyini byo waliwo ettaka nga liri free no man's land ebintu bye nga tebirinaako nannyini byo oli tasobola kenetanaga nti emiti gyange walmaadin fi batni lard wamu n'ebyobugagga ebisangibwa mu ttaka ebintu ebyo omuntu tasobola keera nkyanaga nti byange tomanyi byenkanaki tomanyi biririddawa tomanyi bungi bwabyo era tosobola kugamba tugerageraganya kuba ekisigala tosobola keera nkyanoga nti ntunze kuguza golli wange ali mu ttaka tomanyi wawaali tomanyi biririddawa ekyo tetusobola kugamba nti eyo maaliyo wa amma fi istilahi lfuqahai fa fi tahdidi maanahu ra'yan ate bwe tugenda mu ndaba y'abamanyi festilahim abamanyi bwe batunnyonnyola ekigambo kye bayita ebyobugagga bakirabamu kirimu endaba bbiri ennyonnyola bbiri okusinziira ku ndaba y'abamanyi ab'obusiraamu inda alhanafiya bwe tugenda ku sayidi ya imamu abu hanifa batugamba nti almaalu huwa kullu ma yumkinu hiyazatuhu wa ihrazihi wayantafiu bihi adatan au wayuntafau bihi adatan atugamba nti omuntu kyasobola okukolerera n'akifuna oba kyasobola okufuga n'emikono gye ng'akiinako obuyinza ng'ate ekintu ekyo akifuna ng'asobola okuba nga akiganyulwa nakyo mu mbeera eza bulijjo nga bwe tumanyi ayi anna almilkiya anna almaliya tatatallabu tawaffuri unsurain nti amakulu kyategeeza mu taarifu eno ku saidi ya imamu abu hanifa batugamba nti ekintu ekyo kye bategeeza kye bayita emaali kyekyo ekintu omuntu kyasobola okubeera nga yeegasa nakyo nga kiriko ensonga bbiri eziteekeddwa okuba nga zituukirizibwa ekisookera ddala tawaffuri unsuraini ekisookera ddala imkaniyatu lhiyaza wal ihraz omuntu ng'asobola okuba nga akifuna ye kennyini ng'akifuna biainihi kubanga ekyennyanja ekiri wali eba ekiri mu mazzi osobola kukifuna otya nga tomaze kukikwata ekinyonyi ekiri waggulu ekibuuka mu bbanga okeera ntya n'ogamba nti ekikyo nga tosobola kubanga okikwata bwoti biainihi n'ogamba nti kino kyange so ekyo batugamba ku saidi ya imamu abu hanifa nti ekintu ekyo oteekeddwa okubanga omuntu asobola okifuna ng'asobola okubeera ng'akikola ki ng'akifuga ye kennyini emikono ma la yumkinu hiyazatuhu kal umuri almaanawiya waliwo n'ebintu omuntu byatasobola kubanga afuna kal umuri almaanawiya ng'ebintu omuntu ebitegeerwa obutegeerwa mu bwongo mithlu lilm omuntu asobola kugamba nti eno irimu yange irimu eyo yange yenkanaki makimatuhu tosobola kugikwata eri intangible tosobola kugikwata wasiha n'obulamu tosobola kugamba nti obulamu bwange bwenkanaki nza amakulu obulamu bw'ekintu ekyo bwenkanaki olidde washarafu n'ekitiibwa wadhaka n'amagezi wama la yumkinu saitaratu alaihi kalhawa n'ekintu omuntu kyatasobola kufuga omuntu ekintu kyotasobola kufuga gwe kennyini na mikono gyo ng'emmotoka gy'osolaga nti gizimbidde wano oba ngipaakinze wano oba nkoze bwekiti oba ekitabo oba essimu kyotasobola kufuga gwe kennyini ekyo kisobola kubeera tekikkirizika omuntu kubeera nti agiyita ki maali amma alhawa naye ate bwe tugenda mu mpewo almadbuut eyakwatibwa n'ebeera nga yassibwa nga bonalaba reya gaasi ekozesebwa oba gaasi yennyini afumba eyo yonna mpewo naye ekyo ekintu ekyakwatibwa nikiba nga kyassibwa mu kintu ekigeraageranyizibwa nga bolaba sirinda gases oba ebintu ebisigadde byonna ebiringa bwe bityo agamba nti fi lijazat au fi ijazati fahuwa maalun muhtaraz eyo eba eyitibwa maali omuntu gyasobola okugaa nti eyo gaasi wange kubanga already ali packed n'ekintu kyalimu kirabika
naye ate bw'osumulula bw'ati ne kibanga ekintu ekyo gaaso yaweddemu tosobola gamba nti oyo gaasi wange nga already kiri empty. Tosobola gamba nti empewo eyo eri omwo mu kintu ekyo mpewo yange nga already kiri empty. Oba tosobola gamba nti empewo eri mu sepiki mpewo yange oba empewo eri mu bbanga wendi yange. Tosobola kubanga teri packed era teri specific. Kuba empewo ekunta neekola ki neetambula neegenda mu mbeera efaanako bwetu. Naye bwe tugenda mu maaso imkaanil intifaau bihi adatan ekintu ekyo kyoteekeddwa okubeera nga kyoyita emmaali ekiyitibwa emmaali labudda min imkaanil intifaau bihi. Omuntu ateekeddwa okubeera nga emmaali yasobola okuba nga aganyulwamu nayo yeegasa nayo. Fakullu ma la yumkinu lintifaau bihi aslan kalhuma almaita kalahmi almaita au kaluhumi almaita. So ekintu omuntu kyatasobola kwegasa nakyo tekisobola kuyitibwa maali. Kaluhumi almaita au lahmu almayit ekintu kyonna ekiba kifudde mathalan omuntu asobola gamba nti ndya mulambo olidde mayiti nti ennyama eyo ya mugaso gyendi nedda. Asliyan al aslu fi almayit alhuruma ekintu ekifudde kyonna asulu yaakyo kubeera nga kikola ki nga kigandibwa tekiriibwa illa mastuthna okujjako ebyo byakola ki ebyalondobebwamu. Wattaamu almasmuum au alfasad au alfasid emmere ebeera erimu obutwa n'okakasiza ddala nti erimu obutwa oba emmere eri contaminated ng'emmere erimu eyonoonese egaze esuzeewo omuntu tasobola kubanga yeegasa nayo era tasobola kugirya. Mayit omuntu tasobola gamba nti mayiti eno mayiti yange ya mugaso la si ya mugaso tasobola kubanga yeegasa nayo mu mbeera efaananako bwetyo. Kyetugamba nti ebintu ebyo obusiraamu bigamba nti ebintu byonna tasobola kubanga weeganyulwa nakyo in other words tetusobola kukisikira era tosobola kuleeta muntu agenda kutematema bya bugagga n'akeera enkya n'agamba nti yatemeetemye n'agamba nti mayiti eno yagitemyemu oli n'amuwaako ekitundu n'amuwaako ekitundu nedda. Empewo eri bagitemyeko oli ne bamuwaako ekitundu ne bamuwaako ekitundu nedda tekisoboka. Emmere eno ey'obutwa bagitemyeko oli ne bamuwa ekitundu tekisoboka kubanga la yuntafau bihi agenda kuganyulwamu ki gw'obiwadde. Au yantafau bihi intifaan la yutaaddu oba okuba omuntu la yu'taddu min aadati inda an-nas omuntu okubeera nga yeegasa oba okuba nti yeegasa n'olugasa ate olutasobola kubeera nga abantu bagamba nti ogwo mugaso oba kuganyulwa mu kintu. kahabbati madha qamh ng'olaba nti ekintu mu butondo bwakyo mutasobola kubeera nga yeegasa nakyo. Kati mathalan ensigo ya kasooli oba ensigo y'eŋŋano oba ensigo y'omuwemba oba ensigo ya kalo empekemu bwetyo omuntu ayinza kwegasa atya nayo. mal manfaa fihi au qitratu maa oba ettondo qatratu maa ettondo ly'amazzi bwe liti eritonye eritasobola kumala na muntu nnyonta. Omuntu ayinza gamba nti eyo maali yange ettondo. Au hinfati turabi oba hanfati turabi oba just ettaka akantu akatono bwe kati oba lubatu luyite lubatu lw'ettaka. La addu maalan la yuaddu maalan ekintu ekyo tekikola ki tekitwalibwa nti maali liannahu la yantafiu bihi wahda. Omuntu asobola kubanga yeegasa nakyo mu bwomu bwe tosobola kubanga kikugasa. Wala ada ne mu mbeera zaffe eza bulijjo tatatallabu maana al-istimrar bil-intifaa'i bi-shay. Embeera zaffe eza bulijjo omuntu ekintu kyaganyulwamu kyekintu kyaba agenda okubanga olugendereza yeeganyulwamu nakyo. Bishay fil amwali al-aadiya mu mbeera zaffe ne mu maali gyetuba naye ya bulijjo ng'emmotoka omuntu bw'abeera nayo ajja kubanga agikozesa ajja ne bw'aba yagadde asobola ogitunda n'agula endala n'ebisigadde biringa bwe bityo. Amma al-intifaa'u bi-shay'i haalun ad-darura ate ekintu omuntu okubanga ate yeeganyulwa nakyo mu mbeera ya darura y'okubanga alina ekimusonyiisa okubanga amakulu kyagaanibwa okweganyulwamu nakyo naye olw'ekiteebereka okubeera nti ekintu ekyo asobola okubanga yeeganyulwamu ka akili lahmi almayita ng'omuntu okubanga asobola okulya emmere y'ekintu oba ekintu ekifudde ng'eba mbizi yagandibwa mathalan li haramu oba ekintu ekifudde nga kifudde naye olw'embeera ebeemukase inda al-ju'i shadid ng'enjala okubanga egudde. Ffe twebaza Allah abamu tetulabanga ku njala Allah ekitu kimwebaza naye abamu tubadde mu covid nga waliwo abantu abali eyo gye bali nga talina kyayinza kufuna kyakulya mu mbeera efaananako bwetyo njala erya bagiyita emuwadde akakutiya oba nga bw'oyinza ogiyita mu mbeera efaananako bwetyo. Fala yaj'alu shay'i maalan era tekifuula kintu ekyo kubeera maali kubanga era ogenda kweganyulwamu nakyo
kubeera ngo weganyulwamu nakyo kubanga okuma bulamu mathalan nga mayiti bwe tugambye lianna dhalika dhurufu istithnai ekyo ekintu kijjiddwamu amakulu kireeteddwawo lwa mbeera tosobola keera nkya n'ogamba nti gye emirambo gyonna gyonna egiri wano mirambo gyange kati nze ngitunda nedda bali linsanu yantafiu bihi biqadiri hisaanu hayatihi mu mbeera yakuba nti asobola okuba nga akuuma obulamu bwe ng'akozesezza ekyo kisobola okuba nga kirekawo obulamu bwe nolwekyo watathbutu almaliyati bitamawulin annasi kulluhum au ba'duhum emaali esobola okuba nti ekakasibwawo nti maali lw'ensonga nti omuntu abeera akirina tabeera omu era buli omu aba akimanyi amanyi nti kyamugaso tabeera omu wabula abantu bonna abasinga obungi babeera bakimanyi nti ebyo bya bugagga falkhamru au alkhinziru maalun emaali mathalan omwenge maali ekyokubiri embizzi nayo maali naye lintifai ghairi muslimina biha olw'ensonga nti abatali basiraamu beegasa nayo oli mu mwenge awereramu abaana mu mwenge alya emmere mu mwenge agulamu emmotoka mu mwenge asobola okukola buli kyonna kyayagala n'embizzi nayo bwe kityo however newankubadde ng'obusiraamu ewaffe bwabikola ki byabigaana wa idha taraka ba'du nnas tamawuli maalin kathiyabi alqadima ate abantu babe baleseyo okukozesa ekintu ng'omuntu okubanga agamba nti nze mu ngoye zange najjamu enkadde zonna nenteekaawo فلا تزول عند صفته ماذا صفة المالية إلا إذا ترك كل الناس تموله ekyo tekigifuula kuba nti si maali olw'okuba nti nkadde fa indaka ghaira muntafa eri gwe sekinnoomu gw'olabye nti emaali yo tekyalina mugaso gy'oli naye ate eri abasigadde emaali tulaba nga ya mugaso olwali tubadde mu mbeera ng'abantu bava mu makomera ne bajja ne bagamba bannaye mukuŋŋaanye engoye enkadde abazirina eyo waliwo bannaffe abazeetaaga ekitegeeza nti ya bugagga kuba tubalaba nekkolamo gye baazitwalanga ng'abantu bazirwanira abantu beekuba abantu bakola buli kimu nekitegeeza nti emaali eyo olw'okukaddiwa kwakyo gwe ku sayidi yo tekitegeeza nti eyo eba efuuse nti si maali olwaliro abantu bali mu nsi ez'ebweru London olwaleero waffe batuleeta ebintu bayita London use naye nga bya bbeeyi kisinga n'ekipya mu dduuka olwaleero katwawo wajjiddewo ebintu ebiri London use owulidde ebintu bibajje mu mawanga ag'enjawulo naye nga bikyakola naye nga bo indahum la yatabirunaha manfaa bo balaba tebakyabinamu mugaso biri worn out ne babeera nga babikola ki babituleeta ne betukanyugira eno tubenga naffe ate ffe ntubifuna nga bya mugaso gye tukola ki gye tula wakad warada taarifu almaali fi lmadda emaali bajoogerako fi lmaddati fi lmaddati 126 ku safha ojja kugiraba web eno batuge tugenze mu web almajalla majalatul ahkam aladiliya zino obo genze ku net osobola kukifuna safha yayo eri 126 bajogerako nga banyunyira ku bamaali bakita bil majallati naqlan bagamba nti an ibn abbas ibn al-abidin ebigambo bino nga babijja ku ibn abidin al-hanafi agoberera amazhabu ga imam abu hanifa mu kitabu kirwa al-bahr ar-ra'iq era ojja kiraba mujallad ogwokubiri safha ya 227 waradul muhtar li ibn abidina yakyogerako mu kitabu ky'omujallad gwa kusatu paka n'ogwokuna ekyo yajja ng'abyogerako safha eyokusatu n'eyokuna yabyogerako n'agamba ng'ayogera ku maali atunnyonnyola agamba atya manqulan ng'ayogera agamba nti almal huwa ma yamilu ilayhi tabu al-insan kyekyo ekintu omuntu kyalulunkanira wayumkinu iddikharihi ng'era asobola n'okukitereka ila waqti alhaja okutuusa lwafuna obwetaavu manqulan kana au ghaira manqul sinsonga ekintu ekyo kiri movable oba tekimovinga sinsonga ekintu ekyo kimovinga oba tekimovinga mu mbeera efaananako bwetyo n'olwekyo kibayita emaali mu mbeera eyo nga bwakyogedde kyava agamba waqad warada taarifu hakadha walakin taarifa muntaqid taarifa eno ojja kulaba erina ebintu byesibira ebweru twakinyonyodde buli eri amakulu muno kyatuleetedde ayongezi kutugaziya nti ekintu kyosobola okubanga okitereka nga kya mugaso gy'oli nga olulunkana omutima gwo gukirulunkanira okinamu interest something you have interest in it ekintu kyolinamu okwagala ekyo kibayita ebyobugagga so omuntu waafa bingi nnyo bitubaamu n'okululunkana ebintu bibyabalese ebyo byetulaba bibayita emaali y'omuki y'omuntu gyabalese laga li annahu naqisun ghayra shamil kuba taarifa eno gye tulabye eya ibn abidina egambe erina byesibira ebweru agambe ndi fal khadarawat
nakuwa example ebintu greens omuntu ayinza okubanga abadde mulimi n'abanga alise greens wal fawakiha n'amatunda oba emiyembe oba ebibala agambe tu'tabaru maalan eyo nayo maali ebirime yonna maali wa illam tudakhar newankubadde nga omuntu asobola bitereka bbanga ddene lagambe litasarru'i fasadihi ilaiha olw'ensonga nti bintu ebyo byanguwa olidde babiyita perishable goods ebintu ebyanguwa okwonooneka amangu wa huwa aidan bitahkimi at-tab'i fihi agambe nti qalqu ghayra mustaqir tebisobola kubeera nga bisigadde mu mbeera yemu ne bwe biba byakutundwa tebisobola kubanga buli kaseera biri ku bbeeyi yemu ebbeeyi yabyo siruhu yataghayyar egenda ekyukakyuka mu mbeera efenako bwetu amakulu mukyo tugenda tugaziwa mu mbeera efenako bwetu nga tumanya kye bayita emaali kyeki kuba gwe musomo guliko emaali n'obwannannyini omuntu obifuna otya emaali yeriwa oyita mu makubo ki okubeera ng'ofuna emaali eyo katulabe nga tukoma wano endal jamhuri amma endal jamhuri fuqaha abamanyi bonna abasinga obungi beegatta ku taarifu eno غير الحنفيه ngojeko kusaidia Imam Abu Hanifa ngabe tulabye batugamba kibaite mali bo bagamba huwa kullu malahu qima buli kintu kyonna ekirina omugaso buli kintu kyonna ekirina omugaso yalzamu mutlifihi bidhamana au bidhamanihi ng'omuntu yenna abeera akyonoonye oba omuntu abeera akibuzizza oba omuntu yenna abeera akisaanyizaawo ateekeddwa okubeera ng'akola compensation ekyo kibayita ekyobugagga kullu ma yalzam buli kintu kyonna ekiba kikakasako omuntu mutlifihi abeera akisaanyizaawo bidhamanihi ng'asobola okuba ng'akikola ki nga akiriwa oba ng'akikompensatinga kibayita emaali wa hadha almaana huwa almaakhudhu bihi qanunan ng'era ekyo ne mu mateeka ne bonajja mu ga Uganda wano ewaffe kyekyo kibagamba ekintu kyonna omuntu yenna abanga akyonoonye ng'asobola okubeera ng'awa penalty kyekyo kibayita ekyobugagga oba emaali falmaalu fi qanun mu mateeka huwa kullu dhi qimatan maliya buli kintu kyonna ekiba kirina omugaso oba ekintu kyonna ekiba kirina oba ekirinamu omugaso omuntu asobola okubeera ng'akola ki nga yeganyulwa nakyo oba yegasa nakyo mukkirize tugende ku maaso emaali awo wetukoze eki mathalan wetuyimiridde tukunnyonnyodde tugezaako kulambulula kye bayita emaali kyeki ebyobugagga makulu buli kyonna kyolaba nti omuntu akirese nga kirinamu omugaso nga naawe okyetaaze togezaako kukitwala kubanga abasika bayinza okukyetaaga basika balina okukizikira nannyini kyo abeera akirese kiba kirina kudda eri abo abasika be nga bwe tugambye mu hadithi nabbi sallallahu alaihi wasallam bwatugamba nti man taraka maalan waman taraka maalan hadithi yali mpanvu naye nabbi yagamba nti waman taraka maalan noyo yenna abalese emaali faliwarathatihi erina kudda eri abasika be n'olwekyo tugambanga nti ate kino abasika tebayinza kyetaaga oba kino bayinza obutakyetaaga tekirinaamu nnyo omugaso nedda olaba gweokyetaaze manya nti namubbo okujjako nga bo bebakikuwadde fala basa tugenze ku kye bayita almilkiya bwe tugenda ku kigambo kye bayita almilkiya mu kukinnyonnyola batugambye almilkiyatu fi lugha mu lulimi oluwarabu mutlaqu ikhtisas kyekintu ekibuna naye ate nga kyeyawulidde bainahuma umumun wa khusus waliwo kye bayita am general and kibayita general ekiri in general and specification and general so waliwo ekintu nga kibuna naye ate nga kiriko ekintu specific kwe kikwata nti kino kyava agamba nti wa shar'an naye ate bwe tugenda mu mateeka bamu kubannyonnyola haqqun wa ikhtisaasu shakhsin kyekintu omuntu kyalinako authority era ekyeyawulidde fi dhaati muayyan kyekintu omuntu kyalinako authority nga kyeyawulidde era tujja kukiraba n'engeri n'embeera oba n'ensonga omuntu kwaviira okubeera nti akola ki afuna kibayita emaali so kyetugambye ate nti arifu almilkiya bwetwongera okugaziwamu walmilku waliwo kibayita almilkiyatu walmilku so almilkiya kyetuliko haqqun wa ikhtisaasu shakhsin fi dhaati muayyan kyekintu omuntu kyalinako obwannannyini nga kyeyawulidde ku bintu ebyenjawulo kyava agamba nti agambye nti علاقة بين الإنسان والملك أقرها الشرع علاقة كبيت الملكية تغامبي كيكينتو omuntu oyinako obwannannyini obweyawulidde n'ekintu ekyo nga kyanjawulo omuntu mathalan kanyongenze tanzi okutangazaamu omuntu asobola okuba n'obwannannyini mu bintu ebyenjawulo
naye ate ng'obwannannyini bweyawulidde ku kintu. Olwaleero tuliwa mu kitundu w'oli mulimu amaduuka amayitirivu, naye mu maduuka ago amayitirivu olinamu edduuka eriryo. Amaduuka newankubadde mangi naye ate olinamu edduuka eriryo. Mu kitundu mw'oli mwennyini osobola okuba ng'olinamu garaji eyo ng'ekanikirwamu naye nga gwe nannyiniyo ogirinako authority. Kitugambye haqqun wa ikhtisaasu shakhsin. Omuntu asobola okubeera n'obuvunaanyizibwa n'obwannannyini n'obuyinza ku kintu nga kikye, naye ate mu bintu eby'enjawulo. Osobola okuba n'emmotoka n'ebidduka eby'enjawulo, osobola okubeerawo ng'olina ennyonyi nga yiyo, ennyonyi mpitirivu naye ate ng'olinamu eyiyo. Naye ate osobola okuba n'emmotoka nga yiyo newankubadde ng'emmotoka nnyingi naye nga olinayo emmotoka z'olinako obwannannyini. Kye kibagambye haqqun wa ikhtisaasu shakhsin fi dhaati muayyan. Kyekintu omuntu kyalinako right, omuntu kyaba alinako obwannannyini mu bintu ebyeyawulidde. Amakulu osobola okuba n'obwannannyini in different categories of things. Osobola okuba n'obwannannyini mu bintu eby'enjawulo. Olina edduuka, abantu abasuubuzi mukimanyi, olina edduuka ly'engoye, alina edduuka ly'engatto, alina edduuka ly'ebizigo, alina edduuka lyaki, ng'adiringira amaduuka, alina essomero, alina amamotoka, alina bondi, alina everything. Naye nga ebintu ebyo byeyawulidde mu mbeera ez'enjawulo oba mu different categories, mu goods ez'enjawulo. Hadha huwa ma alaqatun yenkwatagana emuntu gy'aba nayo wakati we n'emmaali eyo aqarraha shar'u, naye ng'amateeka ge gakikakasizzaawo nti gwe nannyini. Kyova twekutulira nnyo kugamba ekishara. Abantu bangi tulina amaduuka twagabba ku bannaffe, abantu bangi tulina amamotoka twagabba bubbi, abantu bangi tulina engoye twazibbye, abantu bangi tulina ekyobugagga, buli kyabugagga kyonna kye tulina naye nga twabbye kibbe. Ebintu ebyo kyetugamba kyetwogenda tugamba nti tuteekeddwa okubeera nga byonna bye tulina yani taduuru hawla shar'u ay haqqu almilkiyyati wa ghayrihi la yathbutu illa biiqrari ash-shar'i wa i'tirafihi bihi. Tesobola kuba na bwannannyini ku kintu, tekisobola kuba kikyo, tekisobola kikakasaawo nti kikyo ng'ekintu ekyo tokirinaako bwannannyini mu mateeka ag'eddiini ey'Obusiraamu wadde mu mateeka agafuga ensi yaffe. هذا ما نقوله لأن الشرع olw'ensonga nti amateeka huwa masdaru alhuquq gigakasaawo rights omuntu zaateekeddwa okuba ku kintu. Walaysa alhaqqu fi shar'iyya haqqan tabi'iyya, kubanga rights z'omuntu zaafuna ku kintu tebuba bubumbwa nti yabumbibwa nazo. Ng'abantu abamu bagamba nti ffe twazaalibwa tuli bagagga. Kalla tozaaliddwa ng'oli mugagga. Hatta n'emmaali wadde kitaawo yagirina teba yiyo gwe omwana, kuba bisobola okwekya nga olimu abatalina kugifunako. N'olwekyo tugamba nti si buzaaliranwa, emmaali eby'obugagga si buzaaliranwa, tozaalibwa nayo, ekolebwa bukolebwa. Tujja kulaba amakubo ge tugenda okuddako kubanga tunulira omuntu butya bwafuna eby'obugagga. N'olwekyo wa innama huwa minhatun ilahiyya, emmaali eyo gy'olaba gy'oba nayo, buli omu gy'olina essimu eno gye nnina saazaalibwa nayo, naye minhatun ilahiyya, kirabo okuva eri Allah subhanahu wa ta'ala, kuba si buli omu nti agirina. Gwali waliwo oyina edduuka, tubukeese nkya n'ogamba nti buli omu alina okuba edduuka, omuntu alina kukola nnyo okufuna edduuka, omuntu alina kukola nnyo okuba omugagga. Nedda, minhatun min Allah, kyengera era kirabo okuva eri Allah subhanahu. Kuba bangi abakusooka mu kukola, bangi abakusooka okugaggawala abaali tebalina olwaleero, bangi abakusinga obugezi, bangi abakusinga buli kimu okutetenkanya, naye ojja kusanga nga basinga tebalina, naye ng'afuna gy'anaalya gy'anaalya ekyemisana n'ekyenkya n'ekyeggulo nga kyafuna, oluusi ng'afuna ky'anaalya kyokka, naye ng'akoze mutetenkanya mugezi nnyo naye nga talina. Fa inna hadhihi minhatu, bannange emmaali kyengera Allah kyawa omuddu mu baddu be gw'aba ayagadde. Tokeera nkya n'ogamba nti emmaali yange. N'olwekyo alkhaliqu lilinfirad, ng'akiwadde ssekinnoomu, buli omuntu ssekinnoomu, wifqan li maslahati aljamaa, okusinziira ku bwetaavu n'obulungi Allah bw'aba ayagalizza omuntu eri oyo bw'aba bwagalizza li maslaha, olw'okuganyulwa oba emigaso n'obulungi bw'aba ayagalizza omuddu we Allah subhanahu wa ta'ala. N'olwekyo kyetugambye emmaali yeewetu nga bwe tujogeddeko, omuntu yenna okugifuna taj'aluhu takhassasan yadahalu mutakhasisan, ng'emmaali eyo ekufudde mutakhasisan bihi, gwe nannyiniyo eri khasu laka, wa tasarrafu fihi bikulli tasarrufaat, ng'ate osobola okweyisiza nga bw'oyagala, bw'oba oyagadde kugaba ng'oli wadde mbojjigaba,
bw'oba yagadde ku bantu osaddaaka oli wadde mba okusaddaaka kyonna kyoyagadde okusaddaaka mu nju teri ayinza kugamba nti lekera awo tosaddaaka teri ayinza kukuba ku kkomo teri gw'oyinza kutya kubanga anta maalikuha gwe nannyiniyo gw'ogirinako obuyinza teri asobola kubeera ng'akola ki ng'ate mwana wattu akukuba ku nsolobotto oba okubanga akugaana okuziyiza okubanga atokola ki ogigaba bikuli tasarrufat ma lam yujadu mani'un min at-tasarrufi singa naddala kiba tewasangiddwawo nsonga yonna esobola kugaana muntu oyo kubeera nti ate yeeyagalira mu byobugagga ebyo kuba osobola okuba n'ebyobugagga osobola okuba n'ebyobugagga naye nga obusiraamu tebukkiriza kubeera nti ate okola ki weeyagala nayo kyava agamba nti walmilku kama yutlaqu ala hadhihi al-alaqa mu mbeera nga bwe twagambye nti emmaali yonna buli ekiyitibwa emmaali kitambulira wamu n'obwannannyini tosobola kwawula bya bugagga ku bwannannyini byonna bitambula bibiri ensonga lwaki twabigasse n'ensonga ezikuleetera okubifuna nolwekyo walmilku kama yutulaku ala hadhihi al-alaqa nga bwe kirina enkwatagana ku mbeera eno yutulaku aidan ala shay'i al-mamluku era ekintu kiri eri hatha tuyinza nga bulonga mathalan ng'omuntu bw'anagamba nti emmaali eyitibwa emmaali yange oba kya bwannannyini olaga nti ayo sowaani yange ya bwannannyini oba eyo simu yange ya bwannannyini motoka yange ya bwannannyini so taqulu hadha shay'u milki ekintu ekyo kya bwannannyini kya mu bwannannyini bwange au mamluki oba ekintu kyange wa hadha al-ma'na huwa al-maqsudu fi ta'rif al-majalla ekyo nno nga ge makulu nga bwe twagambye ntwagenze mu majallati al-ahkam al-adiliya ku net kwegali nga batunnyonnyola kye bayita emmaali kyekyo ekintu kyonna kyonna omuntu kyolina mu qiima ekyokubiri nga gwe nannyini kyo kiri mu bwannannyini bwo kiri mu ngalo zo kiri mu buyinza bwo mu bufuzi bwo mu mbeera yonna gyagadde okubanga weeyisa osobola okubanga weeyisaamu kyo agambye nti lmilki biannahu malikihi linsan kubanga gwe kennyini gw'oba nannyiniyo sawaun akana ayanan au manfaa si nsonga amanafi ekintu ekyo kiyinza okuba bidhaatihi ng'essimu eno bw'ogiraba au manfaa obanga oli yagamba nti essimu eno ngikusigidde oli ngikuwadde naye nkuwadde emigaso gyayo naye sikuwadde essimu nkuwadde emigaso gy'essimu eno nkuwadde emigaso gy'emmotoka eyo naye sikuwadde emmotoka nkuwadde emigaso gy'ennyumba eyo naye sikuwadde ennyumba ebintu ebyo byawukana mu mbeera efaananako bwetyo ng'omuntu wanaagamba nti ku nnyumba yange ti emigaso gyonna oba essente eziva mu maali eno mu muzigo guno nziwadde masigidi naye sigiwadde mu nnyumba hatha mu mbeera efaananako bwetyo kad yakunu muakkata wa kad la yakunu muakkata ekintu ekisobola okubeera nga kiri muakkata mathalan nga kiriko ebbanga oba nga tekirinako bbanga mu mbeera efaananako bwetyo hatha huwa so وعلى هذا المعنى ممبين فنكو بيتو أما كله جتكوده يفهم قول الحنفية كتجيروا أبا تعريف يا بالنفي أبا سيد يا إمام أبو حنيفة إن المنافع انتي ميغاسو والحقوق ميغاسو نريتس ومتزابنا زو ملك وليس مال بوبا تugamba nti monnange ekyo bakiyita milku buba bwannanyi bubera buyinza so si maali naye ate ku sadi y'esharu'i y'amateeka gye twagambye eba maali era ne mubigabibwa yensonga lwaki omuntu wabeera ne shares mu kampani wadde afudde shares ezo abasikaabi bazifuna bagijjayo nga bw'abadde agifuna naye ate bwetuuka eno era neddamu neekola amatabi nga buli omu afuna omugabo gwe nga bw'ateekeddwa okuba nga agufuna kyekyo kye tugamba wala hatha falmilku a'ammu min almaali indahum era ku nsonga eyo ku sadi ya imamu abu hanifa bo batugamba nti almilku omuntu okuba n'obwannannyini ku kintu kigazi nnyo okusinga ate emmaali walmilku fi llugha kye bayita milku mu lulimi oluwarabu milku obwannannyini ekyobwannannyini huwa hiyazatu linsanu lilmaal ye muntu okubeera ng'afuna ekintu okuba n'obwannannyini obuyinza ku kintu mu bwannannyini bwe lilmaal wal istimdaadi bihi ayi linfiradu bitasarrufi n'okuba nga obwannannyini obwo bwakagenderezo n'ekirala infiradu bitasarrufi nga ye kennyini kyeyawulidde ye okukikozesa atasarrufu fihi emmotoka nga yagiinako obuyinza era yateekeddwa ogikozesa nga yenna aba agyagadde alina kusaba muntu oyo yenna aba agyagadde aba alina kusaba muntu oyo kitegeeza nti wali asobola gikozesa nga tafunye lukusa kuva eri muntu eyo wakad arrafa alfuqahau almilku bitaarifin mutaaddida ومتقاربة مضمونها واحدة abamanyi bali taarifu mpitirivu nnyo ku kigambo kye bayita almilku ekyobwannannyini oba ekyobwannannyini
taarifa ezo nange ogenda okuzetegereza zonna zina endaba yemu n'amakulu geegamu wala afdaluha huwa naye katulabe oba oliawo yinza okubanga ekisinga obulungi yezo zitugenda okulaba wammangu almilku ikhtisasu bishayi kyebayita milku oba obwannannyini kwe kubeera nti omuntu yeeyawulidde n'ekintu ekitusomesa bino bannange tuli mu busika temwerabira kubanga omuntu bw'afa abantu bagamba nti ebintu byaffe ffenna tokozesa tv eyo kuba yaffe ffenna tolimaawo awo kuba waffe ffenna ttaka lya famire teri alina kulimawo nedda ne mubeeraawo abantu ne babeera mu bubuyabuya kampuyita nabo buyabuya actually ne babeeraawo mu bubuyabuya ng'ettaka lyasigala yiika 10 naye oli agamba lya famire ne batuuka okufa asooka wokubiri kuba bona ogenda okugabanya emmaali wano mu Uganda kino nkusiba ogenda kumaliriza oli mu kibaya bita babuli munasakhaati emmaali abalina okugifuna nga bajjajja naye bya famire nefuuka famire fabiha wa ni'ma naye ng'ekintu ekyo fihi manfaa ebirina okubanga bifunibwa abantu bonna so obusiraamu kyetusoma nikisomesa milkiya n'emmaali kwe kuba nti buli kintu kifunibwako obwannannyini kubanga wekitabaako na bwannannyini bwe tunaagenda mu lo olwali nja kuwa ekizampo omuntu waaleka ente nga bazirese neba ng'ente eyo tefuniddwako nannyiniyo bwena agenda okuzza omusango oli omu agenda kugyesamba agenda gamba nze evunaanyizibwa ku nze nzeka omuntu ajja kufuna ajja kubulwako gwavunaana etteeka lijja kubulwako gulikwata okutweka muki mu kkomera kyova olaba nti ate olwo mwenna mubajja kujulidde famire enamba bagikwate bagiteeke mu kkomera nti ente yammwe yazizza omusango obusiraamu ensonga lwaki buvaayo gye bayita almikiyatul fardiya obwannannyini obwa ssekinnoomu ti omuntu bw'afa ebintu bye biteekeddwa okugabibwa biteekeddwa okutemwatemwa bifunibweko bannannyini byo buli omu amanye nti tv eno ebadde mu kisenge naye gundi ye yagifuna ye kuba bw'enaabeerawo nga buli omu agambye tv ya famire tv ya ffenna oli bw'anajja okulaba nti ayagala kulaba Sanyuka tv ono ayagala kulaba NBS ono ayagala kulaba gundi ono ayagala kulaba Livewire buli omu ojja kumaliriza nga buli omu batemaganye okwakananga ekintu ekyo olusi kyononeddwa oli ng'agikwata kati kanjase ffenna tugifiirwe kyekisingako obulungi lwaki kuba terinaako nannyiniyo naye bw'enaasigala mu ddiiro nga buli omu yategedde nti tv eno Sulaimaani yagifuna oli bw'anajja okugissaako era ajja kugitawo ng'akimanyi Sulaimaani era ajja kumala kusaba lukusa kuva eri Sulaimaani nti Sulaimaani njagala kulaba ku tv Sulaimaani njagala kulaba ku kino tewajja kubaawo nkaayana lwaki kubanga buli omu amanyi ebibye we bikoma buli omu amanyi nabbi sallallahu atugamba nti rahimallahu mur'in Allah subhanahu wa ta'ala asasira omuddu yenna alima qadrahu ategedde ekigero ki ategedde wakoma fawaqafa inda haddihi nakoma ku boundaries zaakyo ekitegeeza nti omuntu asobola kubuka nsalusalu kukozesa bitali bibye era agenda kumba ku bibye ekisukkakaawo aba alina kusaba eri nannyini kyo hatha huwa yensonga lwaki tusomye ebintu bino twongere okubanga tutegeera tusobole okuba nti twekontrolinga tumanye buli omu amanye waateekeddwa okubanga akola ki akoma ekirala abantu abatiridde ebintu bya bannammwe mubijjeeyo mubigabe buli omu afuna omugabo gwe abantu bangi balina famire zaabwe balina abaana baabwe ojja kwesanga abamu balina mu bwavu obutenkanika naye ng'ebintu by'omugaso ebiri valuable weebiri muli mukuweesiba musimanya nidhamu shuyuiya communism socialism owulidde ffenna communism tulina community property nedda ekintu ekyo buli kintu kiteekeddwa okuggyako ekintu ekiteebereka ng'ekintu ekiri mu society ng'ate ekyo kiri mu mateeka ga ggwanga nga liteekeddwa okubeera nga bwe tunalaba ng'ekkubo tujja digabana kubanga likosibwa bantu bonna so mumbere fanako betu wayumkinu sahibahu fi tasarruf fihi omuntu ateekeddwa okubanga yeeyagalira mu maali ye ekibagamba nti kichenga ddala kituufu akiyinako obwannannyini yakyegaliramu ibtidaa illa almani shari okujjako nga waliwo ekimuziyiza fa idha hadha ashakhsu malan omuntu bw'aba afunye ekyobugagga kye bitwarikin mashru' nga kiyise mu mateeka wa tarikul mashru' yene y'obusike olwalyo gye tubagamba ey'emu kuzo nga bwe tunaalaba ng'ayise mu mateeka amatuufu asbaha mukhtassan bihi olwo aba kifuuse kya bwannannyini ekyeyawulidde wa ikhtisaasuhi bihi era kimweyawulidde nga bwe twagambye milku yani twagambye nti haqqun wa ikhtisaasu shakhsin fi dhati muayyan omuntu okuba n'ekyobwannannyini ekimweyawulidde kwe kubanga ayise mu mateeka amatuufu n'afuna ekintu ng'akifunye mu mateeka obusiraamu bumukkiriza ne kiba nga kimweyawulidde ye kennyini wa ikhtisaasihi yumkinuhu min al-intifaa'i bihi nga ekintu kimweyawulidde era nga kimukkirizisa okuba nga asobola okukyeyagaliramu mu mbeera yonna gy'aba yagadde emukkiriza wa tasarrufu fihi illa idha wujida mani'un shar'i okujjako mu mbeera esobola okumugaanirwa nga wasanga
asangiddwa engeri gyeyisaamu etali nnambulukufu mu mateeka ag'eddiini yamna'u minhu min dhalika esobola okumugaana kal junun ng'omuntu okubanga omulalu takkirizibwa kubanga yatasarrafu fi maalihi jukira abatategeera talina ki so lahu wakiilu ateekeddwa okuba n'omusigira asobola okubanga amulabiririra emaali eyo n'olwekyo omulalu amateeka tegamukkiriza kubanga tewaliwo kimuvunaanwako ajja kugyonoona ate nga al islam yamna'u tabdhir obusiraamu tebutukkiriza kwonoona au lunut au safa oba omuntu okubanga yugma alayhi ebiseera ebisinga avaako tabeera omuntu ateekeddwa okubaako n'omuntu amuyamba emaali etasuka ayinza okubeera nga bw'avaako bw'ati watu baatubulirayo ku pulezidenti omu eyawunga ng'atuuka ekiseera olina bw'okyali ewuwe ng'akwata essente n'akusayiningira ng'obukadde $10 oba $1 million n'agikuwa naye nga agikuwa tali era ng'abantu bamugera tali mu normal sense ne bagendayo ne babeera nga bw'atyo basobola okuba nga bamuggyako ensimbi eyo obusiraamu kye butugamba nti olwannannyini aba takyabulina wabula ateekeddwa okubeerako ne wakiilu asobola okubeera ng'ekintu ekyo wawu sigari oba omwana okubanga akyali muto ekyo tekimukkirizisa muntu oyo kubeera ng'akola ki nga yatasarrafu fi dhalim nenkubadde ng'emaali esigala yeye kama anna al-ikhtisas bihi yamna'u al-ghayri min al-intifa'i bihi ngera bwolaba okuba nti emaali eyo yeyawulidde omuntu oyo tekkirizibwa muntu mulala yenna kubanga ate agyeyisanga eyiye ng'ate terimu bwannannyini au tasarrufu fihi illa idha wujida masughu shar'i okujja nga wasangiddwawo ennambulula y'amateeka oba obulambulukufu mu mateeka kabay'in shar'i yabihu lahu dhalika ng'omuntu kimukkiriza okubanga asobola okukola ekintu ekyo kawilayatan ng'omuntu okubanga awereddwa obusigire okubanga obuyinza okubanga alabirira ekintu au wasaya oba okubanga alaamiddwa n'asuubizibwa au wakaala oba okubanga asigiddwa ku mbeera efaananako bwetyo. Naam Sheikh toyanziza nnyo. Naam. Baganda baffe kwe bali alhamdulillah Hajati Fatuma kwali muganda waffe Ahmed Mujuzi kwali mai kwali Sheikh Kawiya Shuaibu akuwadde salamu mashaallah alaikum salaam lito zashila kwali mashaallah n'abalala bangi Rahma binti Muhammadi n'abalala bangi mashaallah. So muganda waffe sister waffe mai abuze ekibuuzo n'agamba nti nozo ojja kiddamu ng'omalirizzaawo bulungi okufundikira n'agamba nti Sheikh, is an adopted child allowed to inherit the one who adopted her? Inshallah tujja kukiddamu biidhnillahi ta'ala. Inshallah tujja kuba tukiddamu an qarib biidhnillahi. Omwana bamuyita batya? Omwana guba adoptinze guba omuli gwalonze n'amwezzaako omwana we agwakuzizza obukuza naye nga si mwana we ate si wa family ye akirizibwa okubeera nga amusikira. Inshallah tujja kuba tukiramulako إن شاء الله. نعم شيخ تمين الناس. نعم هذا هو ما درسناه إيشوتي تنولي دكتي بايتا إمالي نعم والتصرف الولي أو الموصي أو الوصي أو الوكيل omuntu okubeeranga emaali inasobola ogikozesa ng'omuntu oyo yaweereddwa obuvunaanyizibwa oba omuntu oyo nga yalaamiddwa bulaamirwa oba omuntu oyo nga yakwasiddwa yasigiddwa lam yathbutu lahu ibtidaan ekintu ekyo emaali eyo eba tefuuse yiye wa innama bitariqi niyaba wabule mali agitaswarafamu nga yetaswara amakulu akola oli nannyini mali byali baddakola omwana omuto asigazze ebyobugagga kamaala omwana omuto asiga oba omuntu mulalu naye ng'ebyobugagga byalina biyitirivu mujjukira mulimu okugibwamu zaka alina okulya alina okunywa so ebyo nabyo bimulabira byali badde yeekolera n'oba ng'osobola okubimukolera mu maali naye emaali eyo tefuuka yiyo newankubadde nga abasinga obungi ebintu ebyo bagenda ate mbamaliza nga babyeddiza mu mbeera efaanako bwetyo so wa inama bitwariki niyabatan obeera omuntu oyo odidde buddize mugere kubeera ng'omuyambako antarikati shar'iyya ng'ogoberera amateeka fayakunu alqasir au almajnun omuntu yabeera tategeera bulungi oba ebiseera ebisinga oluusi nga ategeera oluusi tategeera wanahawihima n'aba mufaanana bwe batyo huwa almalik asigala yenna nnyini kintu illa annahu mamnu'u min atasarrufi fihi okujjako omuntu oyo kyagaanibwa kwe kubeera nga emaali eyo asobola okugyeyisizaamu nga nawe wali badde ogyeyagaliramu takkirizibwa kugyeyagaliramu olw'ensonga tategeera bulungi ebintu wanaakwata esente ajazigaba bwatyo nga zolo ebintu ajja kwonoona byonoone mu mbeera efaananako bwetyo kyova olaba tekikkirizibwa muntu kubeera nga akola ki yatasarrafu fihi wabula ayambibwako bisababi naqsi ahliyatihi olw'ensonga nti obuntu bwe shakhsi insaniyatul insan obuntu bwe si mujjuvu
amakulu abulako amagezi agetegerera au fuqdaniha oba okubeera nti taliiwo. Kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti wabtalul yatama hatta idha balagu nikah, abaana abo bamulekwa babasigire maali zaabwe mubagezese mulabe nti batuuse ku seeritegeera esseeri sobola okubanga bafuga emaali mulyoke mbateera ebintu byabwe. Owulidde? Abaana abo babeera bato, Allah yabawa obuvunaanyizibwa okulabirira emaali yaabwe paka nga bakuze, naye mbeera nga muli baavu musobola okukozesaamu akatono akakugasa akatono ngulwanawizo, naye ate oli mugagga nga wakwasibwa ebintu byabamulekwa byesonyiwe tobibba. Naye olwali omulembe abantu mufuuse babbi, abantu tufuuse babbi, bakwasa ebintu byabamulekwa olunaku lwobikwata bwoti lolowooza okuvuga emmotoka, lolowooza okuzimba ennyumba, abaana ne bakulanga emaali yaabwe yonna wajeddiza. Wallahi Allah ajja kutubala. Ekyo mubeereyo nga mukimanyi, ffenna tubeereyo nga tukimanyi. Amaana yonna ekkwasibwa anta muhasabu, tulabye emaali gyeva. Kakati abasikawo bagenda kusikira ki? Bagenda kusikira ebisikire by'abantu. twetereze mumbere fanako bwetu nagana fayakunu alqasiru almajnun nahwiha huwa almalik illa annahu mamnu'u min at-tasarruf bisababi naqsi ahliyatihi aw fuqdanihi wa ya'udu lahu alhaqq bitasarruf 'inda zawali almani kubanga omuntu ono bw'amala okudda mu mbeera ze entuufu obwannannyini bumuddira emaali eyo obusiraamu bugimukwasa naddamu kennyini n'abanga yagifuga n'obanga gwe yali eyakwasibwa obuvunaanyizibwa ekuvudde mu mbeera efaananako bwetyo n'obanga obwannannyini bukuvuddeko awil arib oba ekintu ekisobola okubanga ate kikugaana ng'omuntu okubeera ng'oyo gw'obadde ate okuumira ebyobugagga bye akeesezza enkya Allah subhanahu wa ta'ala n'amugya mu nsi emaali yeeyo olwo eba egenda kukyuka edda eri abasika be. Tugenze nga tusamarayizinga mu kumaliriza tugambye emaali tugitunuddeko kyeki obwannannyini tubulabye saawa zino tugenda kutunula kibayita asbaabu tamliki. Asbaabu tamliki ze tugenda okumaliriza nazo. Asbaabu tamliki ensonga eziviirako omuntu okufuna obwannannyini buli alina emaali kino kyetegereze bw'ebanga ensonga gye wafunamu ebyobugagga ebyo teriko ku zino weetunulemu ddayo weetunulemu olowooze era omanyina ki kyoteekeddwa okubanga okola. Agambye nti esookera ddala fa inna asbaabiha thalatha ensonga omuntu kwakira okufuna obwannannyini ku kintu. Omuntu ofuna obwannannyini ku kintu ng'oyitidde ku nsonga 3. Ensonga esooka waliwo asbaabu munshiati almilikiyati ba'da an lam takun. Waliwo ensonga ng'omuntu agenda kufuna obwannannyini bw'abadde talina. Ogenda kufuna obwannannyini bw'obadde tolina ku kintu nga tebubeereddeewo ddala. Wa hadhihi tatamathalu fi imtilaa'i almubahat. Ekyo nga kyefaanaanyiriza mu muntu okufuna ebintu ebibadde bitalinaako obwannannyini. Omuntu asobola okufuna obwannannyini ku bintu ebitabaddeeko na bwannannyini ng'ayise mu nsonga ezo ze tumanyi ng'afunye ekintu ekyo ekitaliiko obwannannyini. Gamba nga fi saidi muntu nga yali agenze mu kuyigga n'ayigga ensolo eyo ebadde teriko ebadde mu ttale n'agifuna n'efuuka ye oluvannyuma lw'okugiyigga. Bw'abanga gisibye ewantu n'ojja n'ogibba oba obbye ekintu ekirina okuba obwannannyini. Wakalin n'omuddo omuddo guno ogw'omu ttale ogutalinaako obwannannyini oli bw'agusaawa n'aguleeta n'aguteeka awantu nga gwakuliisa nsolo ze gwe n'ojja n'ogubba mu kiyumba kye n'ogutwala nawe n'ogulisa ensolo ze oba obbye. Naye ate bw'ogenda ku ttale oba tobbye kubanga tegubaako na bwannannyini. Wamaun n'amazzi. Amazzi gano tegaliiko bwannannyini naddala nga gali ku water bodies ze tumanyi obulungi ngamba ng'ennyanja emigga ne oceans n'esigadde zonna Pacifics. Osobola okugenda n'osenayo amazzi g'oyagala n'ogaleeta n'ogateeka w'oyagala. Naye amazzi g'osanze ewantu w'omuntu ge yeereetedde n'ateeka awo bw'ojja n'ogasena nga tosabye lukusa oba ogabbye era ofuna omusango. Kino nakyo kankirambulule abantu abasena amazzi ga ttaapu nga mugamba musimanyi amazzi ga bwereere naye nga wogasenye ku ttaapu n'ojja n'ogabba
mwana wattu obobbye mabbe era ofuna omusango kubanga eyagatuusa awo yateekamu ssente era ye nannyinigo n'olwekyo gwe genda ogajja eri naawe teekamu ssente ogatuusa awo ojja kubeera tolina musango oba gendera ddala eri ku nnyini kusukuota sikusa body osena amazzi g'oyagala gonna toyajja kubanga akunenya hatha min ausai al imtilakat ekyo nno eyemu ku nsonga esookera ddala mu nsonga essatu zetugambye ez'okubeera nti omuntu asobola okufuna obwannannyini ku bintu nga tebibaddeeko bwannannyini. Naam Sheikh. Naam. Mukumaliriza kuba obudde ndaba butuweddeko. Naam. Badde nsaba oba tunaatandikira awo tusooke tudde ku bibuuzo by'Abaganda baffe. Naam. Ekibuuzo ekyasuse twakirabye. Then ekibuuzo ekyokubiri muganda waffe Ahmed Mujuzi abuuza nti ate abaana b'osanze n'omukazi Naam. g'owasizza basika. Then ekibuuzo ekyokubiri kigamba nti ate abaana abagenda n'omukyalawo ne bafumbira ogamba n'agenda n'afumbirwa n'abaana bo mu ddya eddala nabo basika. Ebibuuzo ebyo bibiri ayagala obeere ng'obirambulira biiznillah naye ekisookedde eddala sooka oddemu ekibuuzo ky'omwannyinaffe kyebuuzizza omwana gw'okuzizza gw'adaputinze n'omukuzanga omwana wo omwana oyo takusikira omwana oyo si musikaawo nga bwe twanyonyola mu jahiliya ebyo byali bikozesebwa mu period of ignorance. Omwana oyo takusikira biidhinillahi tabarakahu wa ta'ala wabula omuntu asobola okukola ekiraamo n'aba ng'alaamye mu maali ye okugyamu saddaaka ng'eyo ekimu ekyokusatu mu maali n'aga nti maali yange mujjangamu saddaaka kati ku saddaaka eyo kusobola okuggibwako ekintu ekisobola okuweebwa omwana oyo mu mbeera efaanako bwetyo omuntu bw'aba ayagadde ku mbeera efaanako bwetyo. So ekyo kirambibwa ku bantu abatali basikaabo oba abantu abatateekwa kusikira osobola okulaama ekimu ekyokusatu ne baba nga basobola okuba nga basobola okugwa eyo ebanga saddaaka baweebwa naye nga si mugabo ne bafunirako eyo. Naam, ekibuuzo ekyokubiri ekya muganda ffe Ahmed Mujuzi kyegambye nti abaana abagenda ekibuuzo kigamba nti abaana b'osanze n'omukyala ngenza okuwasa omukyala mashallah nyiriridde ne muwogereza nakkiriza naye nga yazaalako kati n'agamba nze nja kujja n'abaana bange najja nabo abo abaana babazze nabo oyo mukyala oyo basika. Abaana abo si basikaabo, abaana abo tebasikira musajja oyo, abaana abo basikira maama waabwe bw'aba nga afudde. Abaana tebasikira mu ddya maama gye yalaga wadde maama be yajja nabo mu ddya tebasikira mu ddya eryo. Ebibuuzo bigase wamu era bifaanagana. Abaana abajja na nnyina, abaana abajja ne bannyaabwe mu bufumbo oba basatu oba mwana omu omwana kyova olaba twetegereza nnyo mu mbeera y'okuwoowa wano. Omuntu si kirungi kuwoowa mukyala ng'alina olubuto ng'ate omuntu bw'afumbirwa si ye muntu eyamufunisa olubuto olwo. Hatta n'abamanyi batugamba newankubadde nga yamufunisa olubuto olwo mu mbeera kati abantu byebakola olwaleero era takkirizibwa kuwoowebwa paka nga amaze kuzaala. So mu byo sadda lidharia n'okubeera nga tujjawo okwekwasa abantu babu sadda dharai omuntu okubeera nga ajjawo ebyekwaso by'abantu okubeera nga baziyita hujja baleeta hujja. So ekyo tekikkirizibwa kyekimu n'omusajja oba n'abaana omukyala ng'agenze nabo mu bufumbo ewalala oba nga abaana abo baleeteddwa mu bufumbo, abaana abo tebasobola kusika okuggyako basikira maama waabwe bw'aba ng'afudde. Naam, sister Femaima yagambye nti barakallahu fikum wa jazakallahu khaira. Point noted. Hajati Fatuma era abuze ekibuuzo agambye nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Agambye nti ate bwe tugatta capital n'omwami ne tukola ne tuzimba bingi ne tugula amataka n'ebisigadde nagamba nti naye nga tetwawula nga emali tebajawula byonna babikolera wamu byabwe babiri kati omu Allah bw'amujjulula abuuza nti engaba beetya nga tulina n'abaana nga beetya. Naam, barakallahu fikum. Kati kansooke ntereezeemu era ku nsonga eyo newankubadde era tubadde tujja kutuukawo insha Allah. Kakati ekintu ekyo tukitereeze wenna tulaba eyo era tuwulira
bw'obeera ng'olina contribution yonna gy'okola ekyo bagiyita sharika mu kye bayita sharika ku sayidi yaffe y'eddiini sharikatul amwal omuntu okugatta emmaali oba okugatta emmaali okukola ekintu oba kati amaka mugakoze naye kyemumanya nti buli muntu asikira omwami n'omukyala asikirwa omukyala alina abasika be n'omwami alina abasika be of which omwami bw'afa mu basika be omukyala mwali omukyala bw'afa mu basika be omwami mwali so mu mbeera efaanako bwetyo bwe mubanga mugasse emmaali kirungi nnyo kino mwenna buli ampulira kigendereze era tukirongoose kuba abantu tukola ensobi owasa omukyala ng'omwagala nnyo ofumbirwa omusajja ng'omwagala nnyo n'otuuka ne kubanga mugatta mukole okugatta si kibi kirungi naye kirungi nnyo buli muntu bw'oba ogasse buli omu amanyi contribution gy'akoze ku kintu kye muleese so that nti bwe tunaaba tutuuse okugaba bwe tuba tugaba tetugabiramu haqqi ya mulala kyova olaba omuntu ne bwaba yagula kabada mu nnyumba nga ssente tezaggwayo oba nga waliwo contribution y'omuntu gye eyagendako nga teyakiriyalingibwa ekintu ekyo kiba tekinnafuuka kikye paka nga tumaze okuggyako haqqi y'omulala ekyo tuzze tukisomesa era bwe kityo bwe kiri n'olwekyo omwami n'omukyala bambi tubasaba mubeere ng'ensonga eyo mugirongoosa eyo ebadde ensobi ekolebwa so mu mbeera eyo bwe kiba nga kiguddewo nga hajati bwakibuuzizza either emu ku nsonga ebbiri tukolako emu emma atanazul an haqqiha either omukyala ogenda kutanazala ogenda kukka ogenda kuleka hakkiyo ogambe nti kandeke wadde nze nakali na contributinga ne bba wange naye kambireke kasita ndi omu ku bagenda okubifuna kino nkyogera kati okuddamu ekibuuzo hajati kyayogedde kyabuuza osobola okugamba nti emmaali eno obutaleetawo obukubagano n'okutunulira ki ekiyinza okuddira oluvannyuma lw'ekyo emmaali osobola ogireka n'ofunamu obufunyi mugabo guli Allah gwakuwa emmaali ne bagigaba nga bagigaba basinzidde ku mateeka ga sharia n'ofuna gwe n'abaana naye kino nkigambye n'omusajja era nakyo bwe kityo nti singa mukyala waafa nga mwina bye mwali mwagatta jukira gwe omusajja olinamu omugabo mu maali eyo n'abaana balina omugabo kuba basikira bakadde baabwe ovuuki ne bakadde b'omukyala singa babeera we bali era nabo balina omugabo n'olwekyo mimbabi tanazuli anil haqqi omuntu okubeera nga akka n'aleka omugabo gwe yali badde afuna mu mbeera y'obutaleetawo nsasagge osobola okuleka hakkiyo ne tutambuza amateeka g'obusiraamu nga bwe kiri okusobola okutunulira obuzibu obuyinza okuddirira mu maaso kubanga okugyawo ekibi ekinene ng'okigisizaawo ekitono kyekisinga obulungi tanazula al haqqi ofunamu empeera mu maaso ga Allah n'okuba nti ogyewo okubagano n'obuzibu bwali badde buddawo obutategeragana n'okutemagana n'okwawukana byonna n'obyanga obikoze eki nga obigyewo mu mbeera efaanako bweti wallahu ta'ala a'lam. Naam, ekibuuzo ekirala sheekhe. Naam. Mzee Malakali Akram Shafiki abuuza nti salaamu alaikum. Wa alaikum salaam. Nze mbuuza nze sinnawasa. Naam. Siina baana. Abuuza nti nange bansikira nga nfudde wemba ninawo ebintu byange. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ekirungi muganda waffe ekibuuzo akibuuzizza naye ng'oluvannyuma lw'omusomo guno gwennyini tuyingirira kiraamo tumanye ani asebo oweze kansoke nkubuuze oweze emyaka 18 kati awo ndi ku side ya law succession act eya Uganda etugamba nti omuntu yenna aweze emyaka 18 that is kimu musajja oba mukyala alina ebyobugagga ebimweyawulidde nga ye kyovola tusomye ku milkiyo olwaleero alina ebyobugagga ebitaliiko any share of any other person ateekeddwa okulaama. Ate kinera kankyogere omuntu bw'aba afudde talaamye kubeera ensi yaffe si ya busiraamu kyenyiza obbagamba era n'obusiraamu bugoberera kitono okuggyako eri ababumanyi era nga babusitiikinzeeko. Omuntu bw'afa nga talina kiraamu abeera tayawukanye na mbuzi. Embuzi etya ye mbuzi efudde kubanga embuzi basalirawo nsalire. Bwe tugamba tuli bakugiziika nga wayiseewo weeks 2 kyekyo ekibaawo. Bwe tugamba nti embuzi bano ne bano bye basima ekinnya bagiziike bwe batyo emmaali ejja kugabanibwa buli anaaba asanze era nga amateeka tegajja bakwata. Kati bibyo nabyo n'omuntu byolina okuziyiza tugenda kulaba obukulu bw'ekiraamo oluvannyuma lw'omusomo guno insha Allahu ta'ala weekipingire ku mukutu guno osobola okubeera nga totugoberera insha Allah. Kiba kitegeeza nti asikirwa mu bufunze asikirwa kuba njogedde elements z'omuntu asikirwa. Kakati nera kanyongereko kino oweze emyaka 18
oli mukazi oba musajja, olina ebyobugagga, olina ebbanja, olina abaana, olinayo bye wandiyagadde okukolera ng'ofudde, olina bye wandyetaaze ne byotandiyetaaze kukolera, laama. Muganda waffe Ahmed Mujizazem n'abuuza ekibuuzo n'agamba nti what is the fraction of the wife who came with kids? What is the fraction of the wife who came with kids? Kakati zo Allah yazimala dda. Omukyala wo bwafa bw'obanga olese omwana ebyo tetunnaba kutuukayo. Abasinga mubuuza kati bya mu maaso. Nsaba nnyo mubuuze ku bino bitukavalinze eyo gitulaga. So fractions tugenda zisoma emigabo giri mukaaga mu Qur'an gimanyikiddwa. Tulinamu omugabo gw'ekimu eky'omukaaga, omugabo gw'ekimu ekyokubiri, kimu kya kusatu, bibiri bya kusatu, nitubeeramu omugabo gwa haafu, ne tubeera n'omugabo ogw'ekimu eky'omunaana. Gy'emigabo mukaaga egiri mu Qur'an. So omukyalo oyo agwa mugumu ku migabo ebiri. Either kimu kya munaana, that is nga waliwo abaana gwe eyamuwasa b'omuzaddemu, oba kimu ekimu ekyokumeka ekyomukaaga ekimu ekyokuna either kimu kyakuna nga tewali baana nga tomuzaddeemu baana mu maali yo gwe omusajja, oba kimu kya munaana ng'omukyalo oyo omuzaddemu abaana. Wallahu ta'ala a'lam. Naam Sheikh, ndowooza ebibuuzo biweddeyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Tutwala omukisa guno okwebaza munna abasomye naffe olunaku olwaleero. Nkakasa tulina kingi nnyo kyetwongeddeko ku kumanya nisful ilm, ku kumanya ebyobusika, ekitundu ku kumanya okw'obusiraamu. Nja kutwala omukisa guno okwebaza baganda baffe Ahmed Mujuzi, mwebaza Mzee Malaka Al-Akram Shafik, mwebaza Mayi mwebaza Hajati atudizemu ekibuuzo naye mwebaza atubuze ekibuuzo na bonna baganda affe abasomye naffe olunaku olwaleero. So tunagendayo tuti maaso tujja kwesanga nga tuyize bingi aye tujjewo obukubagano butuyinza okugwa mu maaso eyo nga tetumanyi. So inshallah tujja kuba nga tubeera ffenna olwokusatu olujja biiznillah. Tusaba Allah ffenna atukumire obulamu olwokuna olujja so olwokusatu. Tusaba Allah atukumire obulamu ffenna tubeerewo, twongere ku kusoma kwaffe, twongere ku kumanya kwaffe okw'eddiini. Bwe tunaaba tukyekutteko Allah subhanahu wa ta'ala ajja kubanga atusaasira. So mutugoberere ku mikutu gyaffe guno gunnyine ogwa Ihsan Muslim Central, tweyongere okumanya ffenna. Tulinawo ogwa YouTube era Ihsan Muslim Central, mubeere nga mugoberera omukutu ogwo. Muganda waffe Akram Shafik atugamba nti basheeke baffe nze mbuuza twaline maama waffe ngamba nti ennyumba ye agenda giwa nze, naye muganda wange n'ayomba nnyo, ne mugamba abireke nze ndikola ebyange. Ekyo maama kye yakola kikyamu. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yakitugaana. Yagamba nti a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqin haqqahu fala wasiyata lilwarith. Nabbi yatugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala kyovola babantu abasinga obungi ekiramu obukulu bw'ekiramu tugenda kukisoma. Allah Nabbi sallallahu alayhi wa sallam atugamba nti Allah subhanahu wa ta'ala yagabanya mu Qur'an, nabagambye bintu byonna byonna tusoma biri mu Qur'an. Imali yo gwe olwokuba nti twagambye nti minha min Allah yakikuwa kirabo. Si buli omuntu mugagga, si buli omuntu alina emmaali. Era Allah oluvannyuma lw'ogikuwa yatwala obuvunaanyizibwa oluvannyuma lw'okujjawo n'agikwasa abasaanidde be yatunnyonnyola era n'atuwa n'emigabo mwe balina okubanga bagifunira. Kyova olaba Nabbi n'atugamba nti Allah yagabanya buli omu n'amuwa omugabo gwe, tekikwetaagisa gwe taata oba maama oba ani kugamba nti nze maali yange ndeka ngigabye oba okulaamira abasika nti ogibagabidde. Kikyamu. Mu bintu omuntu byokola byotakola mu kiraamo kwe kwegabira ebyobugagga byo. Bannaffe abasinga obungi naddala mu kiraamo ekitambulira ku succession law eya Uganda n'ekiraamo ekitambulira ku bino ebyaffe eby'ennono, ebintu nga bwe tunabitunulako, ebintu ebyo byonna bizimbidde ku kugaba bya bugagga.
byonna bizimbidde ku bugabya bugagga ate nga kyekikyamu kikuntana n'amateeka g'obusiraamu. Kitegeeza nti bwe kiba kyali kyagabya bugagga, then the instance of these portions in the Quran twalibadde tetuzeetaaga. Allah subhanahu wa ta'ala yalibadde tatuwa migabo nakutulaga basika bandi abateekeddwa okufuna ebintu ebyo. Nolwekyo natahadhar fi dhalika, ekintu ekyo tukyegendereze, abantu mulekerawo okulama nga mugaba emaali yammwe. Emaali tekwata nako kubanga era bwe takwatako mu kugifuna wadde Allah yakugamba oginoonye naye si magezi go, si kutegeera ku nnyo kubanga gwe genda weepimepime ne b'osinga okutegeera n'abakusinga mwenkana ki. Fenna buli muntu yalibadde yenkana nga haamu oba oliawo kubanga tulaba nti mugagga nnyo. Naye olw'okuba nti fenna tulina amadaala, Allah tugamba kennyini yatusukkulumya abamu kufa amadaala tusobole okuba nga tusobola okuyambagana kuba buli omu bwe yalibadde mugagga ani yalibadde azimbira munne, ani yalibadde ayamba munne kino. N'olwekyo ku mbeera efaanako bwetyo tubakubiriza nti bannange temugaba bya bugagga. Qur'an yabigaba dda, verses dalilu zonna twaziraba zonna okuva mu hadithi ne Qur'an. Naam. Tubeebaza baganda baffe mwenna abadde naffe olunaku olwaleero alhamdulillah. Hajjati Fatuma agambye nti kyenjizeemu tusome nnyo eddiini yaffe tugitegeere. Hadha huwa sahih. Era neyebaza nagamba nti barakallahu fikum. Fikum barakallahu. Nabwekityo tumaliriza era tugaddewo omulyango gw'ebibuuzo biidhnillah. Mashallah. Tujja kubanga tweyongera okubuuza mu darusi enaabizzeeko olwokuna olujja biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Mpozi akalala era akatalekeka bayinza okwongera ne batugoberera. Naam. Emisomo gye tuteekako ku Facebook ne ku YouTube channel yaffe. Genda bugenzo searching eteekamu Association for Islamic Inheritance Consultation in Uganda. Ojja kubanga otuuka ku page eyo gilikinge wamu ne ku YouTube musubscribing. Emisomo miyitirivu nnyo egikwatagana ku mwana ow'obwenzi gye tobala, genda ku YouTube kugisinga kuba kwe giri. Ojja kubanga ku YouTube page yaffe ogifune biidhnillahi ta'ala. Ogenda okubuuza ng'oba oli awo omaze okufuna enlightenment ku nsonga yonna gy'oba weetaaze. Oba oyinza okuyita ate ku namba zino okusobola okubuuza ekibuuzo oba okwagala service yonna ku byonna nakusomedde. Oyinza okuba namba 0703337998 oba oyinza okuba 0772861687 nosobola okufuna ebisingakaawo. Wabarakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.